Derek Jomba ne Martin Kizabo Kenya emyaka 40 buli omo be bakiriza emisango eno muli okuta musinguzi Moses ne kigundu Shafiki okubba ensimbi eswa mukadde binasitu mutano nokusangibwa ne mondo gye bali bakozesa mu bubi buno n'okutisatisa abantu emisango bagiza wakati wa Joni ne Julai omwaka guno mu bitundu ebitali bimu e Masaka. Bagenze ne sente bamaze okubba sente ne babuuka kiri ekitaka kikyolenga wali wansi. Omusirikale bamutuuseko butuusi nga tamanyi kawe kyawdere kale naye mu kujja yamutuuseko butuusi namukuba bukubi. Bakwatibwa era ne basimbibwa mu kkooti y'amagye emisango basooka kujeega n'oluvannyuma abiri bagikiriza. Council prayed that since the convicts did not waste this court time, they be given a lenient sentence. Wano kkooti y'amagye ng'ekuzibwa ssente wa Lieutenant General Andrew Guti kwesinzira okuddirira amabiri bano ne bakendeza ku kibonezo nga buli omu emisibi emyaka 4 buli musango okakana nga giweze emyaka 16 buli omu gy'alina okubeera mu kkomera. This court pronounces itself as follows. Count 1 caused the death of Musingwisi Moses. This court sentenced each of the convicts A1 and 2 to 40 years imprisonment. On count 2, omulamuzi abalagidde ebibonezo bino okubikoleramu nga tekitegeeza nti bakubeera mu nkomyo emyaka 4. Josephine Sensenfuma yakusakidde Guleno ku lwa Bukedde TV.